tukuvu tukwaniriza kaseera nga kano tusaba obeera omugenyi omukulu era okusinza kwaffe kabira kaloosa tuuka gy'oli tukusaba wabeerewo omutima oguli lifted in this session. In the mighty name of Jesus, we commit ourselves, we commit the whole crew in this room into your able hands, O God. Manifest yourself in this place. Take us to your throne, O God. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Let your presence fill our hearts and fill this place to the glory of your name. In Jesus' name. Newayo joli kusinze oli mukulu newayo joli kusinze we antono ensozi zona zikusinza enyanja zikube mu ngalo newayo voname nkusinze oli mukulu newayo okusinza mere ya mutima gwange byokoze bingi nnyo gyendi wesikusinza beera nerimba wanzijayo erubaga nange nompa obulamu newayo nkusinze newayo nkusinze oli mukulu okusinza mere ya mutima gwange uwechi sebo kuwechi ebyange byenina byonna gwe wabimpa
nabankuwa obulamu n'omutima gwange obikozese bigulumize erinnya lyo. Oba kuweki Yesu, kuweki byenina byonna gwe wabimpa, kkiriza nkuwe obulamu n'omutima gwange. Kuweki Taata, kuweki ebyange byenina, ebirungi byenina, abaana bennina, emikwano gyenina, bikozese gulumize nga erinnya lyo. Obugagga bwennina, abaana bennina, ebirungi byenina mu nsendo, ebyange byenina, kkiriza nkuwe obulamu n'omutima gwange, bikozese bigulumize nga erinnya lyo. Ebirungi byenina, obujulizi bwenina, emikwano gyenina, eddoboozi lyenina, byonna gwe wabimpa, bikomyawo, byonna byenina bikomyawo ng'akaloosa, bikozese bigulumize nga erinnya lyo. Bikomyawo, bikomyawo woli, bikomyawo, bikozese, bikozese ng'akaana bwe yakomyawo omwana, nange nekomyawo. Onkozese, onkozese, tewali kyenina ku bwange, tewali kyenina ku bwange, zikakanye kangulumize nga erinnya lyo. Mugwe mbeera mulamuye, mugwe ntambula mbeerawo, onkozese, onkozese, nzize ng'ekiweebwayo, nze ssaddaaka, onkozese, leka nkuwe obulamu n'omutima gwange, obikozese bigulumize ng'erinnya lyo. Ebirungi byenina obikozese, kuwa obulamu n'omutima gwange, obikozese bigulumize nga erinnya lyo. Taata nkuwa obulamu n'omutima gwange, obikozese itakaya
onkozese onkozese Yesu bobanga wangu nomponya magombe chimanyi nandifudde nandibadde mbuyage kunta kyonzije wala maziga mangi kati ne wano wendi Yesu osobola bobanga wankuma nomponya magombe luli nandifudde nandibadde mbuyage kunta jonzije wala maziga mangi kati ne wano wendi era osobola gwe bw'obanga wankuma nga ne luli wankuma kimanyi nandifudde nandibadde mbuyaga gyonzije wala Yesu gyonzije wala na wano wendi zikiriza ng'osobola osobola osobolera ddala eyamponya magombe Yesu osobola ddala osobola osobolera ddala gwe yamponya magombe osobola osobola osobolera ddala ddala eyamponya magombe Yesu osobola ddala osobola osobolera ddala osobola okuyimusa abakoye Yesu osobola osobola okulera abamulekwa osobola Yesu osobola eyamponya nze nina obujulizi ti Yesu osobola ddala osobola osobolera ddala ddala eyatuwonya amagombe eyatuwonya ennyanja eyatuwonya obusibe eyatuwonya geyena eyatuwonya okufa eyatuwonya yakuwonya kimugambe ne kati osobola bw'obanga wankuma nomponya ebyali binzita ne wano wendi taata osobola bw'obanga wanzija Emisiri osobola nnyonyo ne leero nawo bw'oli Yesu asobola awendemu amaanyi wulira essuubiri kubiddwa wulira naawo bw'oli Yesu asobola situla eddoboozi lyo situla emikono gyo
situlo mutima gwo yatula ng'oyogera nti ne wano wendi Yesu asobola okuzuukiza abafu, asobola okugatta amagumba, asobola okusaaza abagumba, asobola okukuwa omulimu. Oyo akuwadde omukka yatula nti asobola. Katonda waffe mukugu nnyo. Aya oyo akuza amagumba ddala asobola. Ezekeri yamulaba ng'agattagatta amagumba mu kiwonvu, naawe wooli mu kutabulwa okungi. Yesu asobola. Ng'owulira osobeddwa, awulira ng'alekeddwa, n'awulira ng'atidde binamubako. Yesu asobola. Yatula ddala asobola. Asobolera ddala eyakuwonya amagombe. Asobola. Azaako ennyama ku magumba mu kiwonvu, Ezekeri ng'alaba. Bw'ayogera libajje ne kiba bwe kityo. Ono Yesu sewali amufaanana. Azaako ennyama ku magumba mu kiwonvu, Ezekeri ng'alaba. Ayogera kibajje ne kiba bwe kityo. Ono Yesu gwe ŋŋamba tewali amufaanana. Azaako ennyama ku magumba mu kiwonvu, Ezekeri ng'alaba. Ayogera libajje bwe kiba bwe kityo. Kyayogera ono Yesu tewali amufaanana. Ono Yesu ani amufaanana ku nsi. Ensolo enene, ensozi zonna, omwezi n'enjuba abisinga, eggulu y'entebe kwatula. Oba yenkana atya Mukama ow'amaanyi ku nsi. Kwassa ebigere ddala Yesu tewali amufaanana.
zako nebuza mukwano gwanga fanana atyoba manyi nti Yesu tewali amufanana. Yesu tewali akufanana. Kunsi buli dwalinga gwe ensolo enene ensasi omwezi n'enjuba obisinga labe kubo lino funda ye byonna sendi labe kubo lino funda ye byonna sendi labe kubo lino funda ye byonna sendi laba bwe akulemu yenye mumpewo nabo buyinza bwe afugoluka lune nyanja yecheki yendi kamusinzoro utunzi bwe kuba bwaveta neda leona labaya firiraba sube yechechi jendi zewe namulaba namaso nalaba nenewunye chisa era nategeranga Katonda anumirwa saliwala nangera kati ali nange bulito yandabirira obutawaba labe kubo lino funda
Veta neta Leona ageless God Lava wafiraba Nsubo Yechechi Yeni Zewena mulaba Namaso Nalaba nene unya Echisa Era na tegeranga Yekatonda Anumirwa Taliwala nange Katiali nange Bulito Andabirira Obutaba Lave kubolino Efunda Yebyona Zendi Lave kubolino Sono byonna biganye Yebyona Zendi Yebyona Zendi Yesu yebyona, Yesu yebyona, yemubyona mubyona, Yesu yebyona. Yebyona. Oh, naye Mukama kaloba singana limalayika Nandi busenga nenzi jayo juli Enkuwa kubienina Na era manyi Mukama Kabaka sebu Wenga bokebere mitima Tata manyi Echo nacho chiraba Mazimo omuntu omulungi atandeka bwemba mu buzibu oba nkuweki omuntu omulungi atandeka ne bwemba magumbi ye Mukama yani alina obuvumu nga gwe ssebo oyimirira n'abantu ne bwe tuba nga tuli mu katyabaga ne bwaba mama kabe tate mpologoma ng'emugobye adduka emisinde n'akuleka bawo awonye obulamu alesirirekayo kutenda erinnya ly'Omukama
watakyuka ekiseera kyonna obeerawo n'ennaku ziro gye tusookera bwe byonna mu byonna olina byonna ensi bye yeetaaga endwadde zaalumanga wafuuka musawo wasinga ye gwemmere si gye yeetaaga gwemmere taata oli bulamu ensigo abataalina mikwano ku nsi wafuuka mukwano gwaffe fe abataalina bazadde ku nsi wafuuka muzadde asinga olina byonna ensi bye yeetaaga olina byonna gwe byonna mu byonna abataalina tuyamba ku nsi wafuuka muyambi waffe abataalina mikwano abataalina mama wafuuka kale sirirekayo kuyimba linnya ly'Omukama watakyuka ekiseera kyonna Yesu tokyuka Yesu tokyuka bw'eba eriyo omuntu gwe neegomba okuba naye obulamu bwange bwonna egwe kubanga tokyuka bwe byonna mu byonna bwe byonna mu byonna kiki ekirindesa Mukama byonna nabiyitamu nabiraba kiki ekirisinga obulokozi eyansasira nze kiki ekirindesa Mukama nabiyitamu nabiraba kiki ekirisinga omulokozi ono eyansasira akasana oba kalyaka enkuba neetonya obutakoma era Mukama lisigala ye Mukama ow'amaanyi kiki ekirindesa Mukama byonna nabiyitamu kiki ekirisinga obulokozi emikwano bagirigenda obukago babuligenda era Mukama lisigala ye Mukama kiki ekirindesa Mukama obulumi mbuyiseemu bulabe kiki ekirisinga omukwano eyansasira akasana oba kalyaka enkuba neetonya obutakoma era Mukama olisigala gwe Mukama ow'amaanyi abagaga batakulina bakaba ayaya basinda labayo bakolerera okufuna emirembe naye jabula gwe bw'otoyamba teryayamba obulokozi buli mu kweweka era oli okunyamba ekyo nakitegeera nga gwera omukutteko omukisa gwo gwogaba guwoma tekuba buyinike nange taata kyakuguma nkulindirire olindokola kamberenga naye alabika alina maaso gyantwala oba olyawo eri maaso gyandasa yeri ebyange
sirifa kuba yebulamu era nnyini. Kamberenga naye wekwate ku mutima oyatule nti tomuvengako. Kamberenga naye nange alabika alina maaso jange, oba olyawo eri maaso jandaza eri ebyange byensaba. Kangume sirifa kuba yebulamu era nnyini byonna, alinsusa gye ŋŋenda, Mukama alindokola. Kangume siritya kuba yebulamu era nnyini byonna. Ayaya ensi n'okujjula kwayo, kangume siritya kuba yebulamu era nnyini byonna. Alintuusa, alintuusa, alindokola ne mu masiga mangi. Alintuusa, alintuusa, aya alintuusa gye ŋŋenda, alindokola. Radabaya karadadaba silitilidaya rabalakatala babababababa shilikindia mayetorugododoba silikilididididi. Tewali akwesiga naviramu awo. Aya waliwo akutunuulidde wano, amaaso gagatadde ku ggwe, omutuuse gy'agenda. Okomyewo essuubi, omutuuse gy'agenda. Onontuusa yegwe wanonda, Mukama nga sinaba kukutegeera, n'ensi nga tennaba kumanya. Ompita erinnya kankuwa omutima gwange, Mukama nkuwa obulamu bwange. Taata sikirinamu buzibu kubanga yegwe wanonda, yegwe wanonda. Mukama nga sinaba kukutegeera, n'ensi nga tennaba kumanya. Dompita omwana kankuwa omutima gwange, Mukama kankuwa omubiri gwange. Yesu sikirinamu buzibu kubanga
yegwe wanonda, wanonda monseno wenali ntambula omu wampita erinnya ddala n'otafaayo ku bunafu bwange, wankwata ku mukono n'ompisa mu kaseera akali akazibu ennyo. Yegwe wanonda ku lunaku olubi olw'okusirika, obulamu nga bulinga ebipapajo. Wanonda monseno bwe nali ntambula bwomu, wampita erinnya naba n'otafaayo ku bunafu bwange, wankwata ku mukono n'ompisa mu kaseera akali akazibu ennyo. Yegwe wanonda olunaku olubi olw'okuzirika, obulamu nga bulinga ebipapajo. Yegwe wanonda, gwe wanonda wakyusa olugero lwange, amagenda gange ate ndaba zendaga, sikyakaba lwanaku ati nkaba lwasanyu lengera. Yegwe wanonda, yegwe wanonda, ate bwe wanonda wakyusa olugero lwange, amagenda gange nonengeza gyendaga, sikyakaba lwanaku kaba lwasanyu Mukama. Yegwe wanonda bwe nakaba ng'okujula okuzirika, ddala bw'otyo onoobanga Katonda wange. Yegwe wanonda nga tewaliyo wanonda, ddala bw'otyo okoze bulungi Yesu munnange, bw'otyo n'obanga Katonda wange. Saba bw'otyo onoobanga muyambi wange. Yegwe wanonda bwe nakaaba okujula okuwunga, yegwe wanonda Mukama nga sinaba kukutegeera, ensi nga tenaba kumanya. Nompita, nompita ankuwa obulamu bwange, papa
Papa, Papa, yegwe wanona kasina bakukutegera ensi gatena bakumanya ompita omwana nze naawe tulina olugendo Yesu, nze naawe tulina gyenvudde mungi bwe nkwogerako tebikome byange naawe gwe wanonda wanonda ndi mwana nze naawe we nategerera naye wamanya nga sinatondwa mu lubuto nondaga ogw'ekimemete omukwano Yesu ng'olina ekisa Yesu ng'olina ekisa nolonda nange tunulira nange negombesawa nange nondaga ogw'ekimemete omukwano tata ngondaze ekisa Yesu ng'olina ekisa notwala nange afaanana bwenti ate nondaga oya atasosola mu bosasira mpanika emikono gy'oli Yesu ng'olina ekisa nalinga omuzibe nga siraba nga mboyanira ku makubo nga ngenda nsimba kagompola ng'ebirooto byazika njogera ku byange ebyokuba obulungi byazika gwe nonkwata ku mukono lwakisa nonkulembera mu mukubo nonkwata ku maso nendaba gwe nonkwata ku mukono lwakisa njogera ku kisa Yesu ng'olina ekisa nonkwata ku mukono si lwakuba mmanyi naye lwakisaato nonkwata ku mukono lwakisa tewali nsonga ndala eyimirira naye wankwata ku mukono lwakisa lwakisa
wankwata lwa kisa, onyambye lwa kisa, okoledde lwa kisa. Omutima gwo gulimu ekisa, omutima gwo mulungi nnyo, omutima gwo temuli bukuusa, omutima gwo tegwekubira. Wankwata ku mukono lwa kisa, nonkwata ku mukono lwa kisa. Obulamu bwange nze nasoma lwa kisa, obufumbo bwange nze nkimanyi lwa kisa. Nze nali mugumba nazaala lwa kisa. Aya, buli Yesu wanteeka nteekawo era lwa kisa. Oyo yankwata ku mukono lw'ekisa. Edagano ratalabayekedege eyayayaya nawaca kulaga ekisa. Reketele baragadadadaba edebosakana retelebedegoroda yegatanda rede yadadadabosikataya lwa kisa. Yesu akola lwa kisa. Tasosola mu bayamba kubanga ayamba, si lwa kubanga akumanyi nnyo. Ayamba lwa kisa kye, akola lwa kisa kye Yesu. Ayamba lwa kisa kye, ife tuyamba lwa kisa kye. Simanyi gaffe, si bitabo, si bingi, si lwa kisa. Ye yatukwata ku mukono lw'ekisa. Aya, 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 telekededededededede basanda ragada. Ojjukire ekikolwa eky'ekisa Yesu kye yakola. Ragededededededede bosikarada. Ebyange bingiko, ebyange bingiko. Regededededede ba ekeleteleba. Empewo gyenzisa lwa kisa kye, ebirungi bye nnina lwa kisa kye. Reketeleba raga lwa kisa. Gwe nonkwata ku mukono lwa kisa. Yesu nonkwata ku mukono lwa kisa. Nonkwata ku mukono lwa kisa. Nontambuza olugendo luno lw'ekisa. Oba nandibadde wanze. Togobera bweru olw'ekisa. Regedededeba waliwo lwendowooza tyoba oluusi atutunuulira nga tugwana kugobera bweru, naye ekisa mu maaso ge. Nonkwata ku maaso nendaba, laba nga ndi mu ddundiro nange ery'omuddo omuto. Ku mabbali ag'amazzi amateefu wamu n'abalabe, onteekedde mmeeza. Onsiiza amafuta ku mutwe, ekikombe siwa
Ikaze Vunamaoli Vunamaoli Kusile Sebo Hallelujah Wenengera Jembude. That is my reason to worship you, Lord. I don't need a lot of reasons to raise my voice in awe of you, Lord. Wenengera Jembude Watisa Vunama Wenengera Jembude Watisa Vunama Wenengera Jembude Watisa Echo chimbo na miongoni Seta gabinji okusinze linyalyo Kasanze jukira olugendo lwange Vunama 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 Waliwe chise chinondola Chineunya Okuvo buto wange Mukama umukono gwo gulabye Echise chinondode Echitandesera kugwa Echise cho chenekola Chintuseka Waliwe chise chinondode Chineunya Kuvo buto wange Mukama umukono gwo gulabye Echise chinondode Eche chitandesera kufa Echise cho chenesize chituseka Nze waliwe chise chinondode Chineunya Okuva obuto bwange
ekinondodde ekyo ekitandesera kufa ekisa ekyo kyenesize kintuseeka kisa kya Yesu kinewuunyisa kisa kya Yesu kyekyandokola nze ekisa kya Yesu kyekinewuunyisa ekisa kya Yesu kyekyandokola nze kisa kya Yesu kyekinewuunyisa kisa kya Yesu olwekisa tuvuna nga tuyimba hosana amaanyi ag'ekisa kye olwekisa tuvunama lwakisa kye amaanyi ag'ekisa kye olwekisa tusinza amaanyi agali mu kisa kye ekisa kye kirina amaanyi musumba yayimba nti tokinyooma ekisa kye kirina amaanyi kisumulule njegere z'ekkomera ekisa kye kirina amaanyi kikuza abatalina maama kiyamba abatalina baami ekisa kirina amaanyi amaanyi ag'ekisa kye kisa kisitula abaavu bulidde obujulizi bungi nnyo nnyo ekisa kisitula abanaku ekisa kisitula abanaku tunulira olabe ekisa kya Yesu ne bw'oba ku kisenge zibula amaaso olabe ekisa kya Yesu atalina nsonga esinza imusa emikono sinza ekisa kya Taata ekisa kyeŋŋamba kisitudde bangi tunulira abantu bangeyo tunulira abasumba baffe tunulira mikwano gyaffe kisa kisa kisa
Amazing grace, amazing grace, amazing grace, amazing grace. How sweet the sound, amazing grace, amazing grace. Shata karedege, amazing grace. Rada baba babo singana yane, amazing grace. Shala karedege baze ye na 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 yana yana. Chisana bachecho echane tawo echinteka wano okuseche munawe. Chisana bachecho echane tawo echinteka Chisana batseto echande taomi chintekao. Daliwala asiri namani andeta awoli. Sirina kalunji kona kabamuze. Nalibu binyo nyo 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 omunafase mayo watani na yamba. Nalibu binyo netago muzira chisa atanyambe. Ngenaku yajula mubulamu bwange, ngesanyu lyabula mumutima gwange. Chisana bati echande tawoli echinteka okusechi munawe. Oba chisana bati neunye chisa echinteka Chisana batseto echande tawoli echinteka okusechi mu. Oba chisana bati, oba chisana batseto chisana batseto teyalinze eyatesa nchonjagale sali mupulani okutesa nchonjagale. Dadi teyalinze eyatesa nchonjagale
teyalinze nawe wayogera nti sigwe wanonda nze nakulonda era teyalinze yateesa onjagale tata teyalinze eyateesa teyalinze okuteesa teyalinze okuteesa nti onjagale bangoba benesiga banumya benayagala ekiro mutumbi basula osirane okwagala otata kwamponya aya nompangula nompangula njagala engeri gyonjagala Mukama njagala engeri gyondabirira Mukama njagala engeri gye wafuukamu muzadde wange njagala engeri gyondagamu omukwano njagala engeri gye wanfiirira Mukama njagala engeri gye wafuukamu omuyambi wange njagala engeri gyongabirira njagala engeri gyomberera omunaku njagala engeri gye wafuuka Katonda wange ompangudde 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 kyali kisa kyekyantasa kyakanga enkuba kibadde kisa okuntasa kyakanga enkuba kibadde kisa okunyamba nange kyakanga enkuba enkuba kibadde kisa olugendo lwange kyakanga enkuba kunze haleluya ekisa ng'enkuba kyatonya kunze haleluya ebibi byange byanasibwa haleluya ekisa ng'enkuba kyatonya haleluya ebibi byange byanasibwa haleluya ekisa ng'enkuba
ensige zaafa ne zimera. Kisa kya Yesu kye kyansobya kwe kutereera ng'enkuba bw'etonya. Ensige zaafa nga zaafa. Kisa kya Yesu kiyimusa ebyafa. Ng'enkuba bw'etonya ensige zaafa ne zimera. Kisa kya Yesu kizuukiza ebyafa. Enkuba bw'etonya ensige zaafa zimera. Kisa kya Yesu. We acknowledge your mercy, O God. We acknowledge your grace. The Bible says that it is sufficient. When Paul came to you, Lord, the Bible says he prayed 3 times to be healed. And then your answer was, my grace is sufficient. Lord, we understand the greatness of your mercy in our lives, and we acknowledge your amazing grace. The amazing grace that brought you down here on earth, our King, that you would put on flesh to be like us and take all our burdens, all our weaknesses. The Bible says in Isaiah 53 that surely you bore our pains, you bore our anxieties. Surely you bore. What manner of love is this, that the Father would give up his Son? You've been so good. We are not deserving of your mercy. But Lord, because of your mercy, you've shown us mercy. Because even in our unfaithfulness, you remain the same. We bless you. We appreciate you. We say thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. May you raise your voice where you are and say thank you, Jesus. Thank you for mercy. Thank you for mercy. Thank you for mercy. Abamu tetwandibadde wano, but thank you for your mercy. Thank you so much, Lord. Tetugenda kulinda otukolera ebinene bye twegomba tulyoke tujjukire okukwebaza. Webala olw'okusaasira kwo kungi, Mukama.
okugoberera emirembe gyonna. Thank you for mercy. Kusasirako kulina amaanyi mangi Yesu. Bayibuli yayogera ku Batimaayo negamba nti okusaba kwe tekwali kuwanvu. Yayogeranga kigambo kimu, Yesu omwana wa Dawudi onsasire. Ebyandikibwa biraga nti wali omuyise nako naye okusaasira. Tekwatunulira buwanvu bwa Saala Batimaayo gye yasaba. Okusaasira okuli mu mutima gw'Omukama twandibadde twazikirira dda. Okusaasira okuli mu mutima gwo kwakukyusa okomewo olabe omuzibe kikyayagala. Era nzijjukira bye nasoma mu byawandiikibwa Bayibuli ebuuza, oyagala nkukolere ki? Kusaasira. Okusaasira kwatunulira agali mu ddungu, omukazi omukozi obukozi. Ensi yonna gwe yandinyoomye n'emuyisaamu amaaso, naye amaaso go ne gayima mu ggulu. Okutunuulira omukozi alina omwana gwazinzisa obutafa. Bayibuli egamba nti n'omuzibula amaaso olina okusaasira kungi. Olina okusaasira kungi. Bayibuli eyogera ku Lutti eyerondera ekibuga ekisava nga yawukana ne Abrahamu. Saani kituuka ng'ogenda kwokya okuzikiriza Sodomu ne Gomora. Bayibuli egamba mu kitabo ky'olubereberye nti malayika wa Mukama n'akwata omukono gwa Lutti omufulumya ekibuga nga Katonda amusaasidde. Okusaasira kukwa ddala. Kwalabya Nuwa ekissa mu maaso go. Bayibuli egamba nti ensi yonna yali eyonoonese ne Katonda ne yejjusa ekyamukozesa ensi, kyamukozesa abantu. Ti naye Nuwa mu ngeri eyo n'alaba ekissa mu maaso ga Katonda. Ekissa nga kirina amaanyi. More than my mouth can testify, more than my heart can comprehend. Lord, I've seen the wonders of your grace. It is your grace. More than my words can testify, more than my mouth can comprehend. Lord, I've seen the wonders of your grace. Thank you, Jesus. This is not the end. It's more than more than my words can comprehend. Papa, I've seen the wonders of your grace, and I'm so sure that this is not the end. More than my words can testify,
Daddy, I've seen the wonders of your grace, and so sure that this is no more than my words can testify. It's more than my heart can comprehend. I've seen the wonders of your grace. I'm so sure that this is not as able man. See how far you brought us. As able man, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace show my days. Kabako wechitiwa lawe wale ojonzi je. Kabako wechitiwa zenkuimbira wansasira. Shiraba shogera nchimanyi chisacho bulicho jakuimbe tendolyo. Kabako wechitiwa nawe wale ojonzi je. Kabako wechitiwa ndi musanyufu wansaniza. Shiraba shogera shimanyi chisacho bulicho jakuimbe tendolyo. Great in mercy, great in love. Oh, your goodness we have seen. Great Jehovah, great I am. Great Jehovah, great I am. Great in mercy, great in love. Oh, your goodness we have seen. Great Jehovah, great I am. You're the great Jehovah, great I am. Great in mercy, great in love. Oh, your goodness we have seen. Great Jehovah, great I am. You're the great Jehovah, great I am. Great Jehovah, great I am. You're the great Jehovah, great I am. Great Jehovah, great I am. You're my great Jehovah, great I am. You're the great Jehovah,
ebyonono mugugu gwange gwatikulwa egologosa chisa chinji no kusasira Yesu yansonyiwa ebyonono mugugu gwange gwatikulwa egologosa miaka mingi je nayo nona ngasimanyi eyamfirira mukama wange yamfirira egologosa yansasira lwakisacheye yansonyiwa lwa kwagala kwe mugugu gwange gwatikulwa egologosa miaka mingi je nayo nona ngasimanyi eyamfirira mukama Yesu yamfirira egologosa yansasira lwakisacheye yansonyiwa lwakwagala kwe mugugu gwange wamfirira egologosa yansasira lwakisacheye yansonyiwa lwakwagala mugugu gwange gwatikulwa Yesu yaja